Kyabuvuddeko abantu b'ekitiizi baagwamu ekikangabwa oluvannyuma lw'okubuutikirwa kasasiro eyatwala ab'enganda zaabwe ko n'ab'emikwano. Kati olwaleero Obwakabaka bwa Buganda bwesitudde ne bugenda ekiteezi awakuumira abo abafuna enjega eno nga bakulembeddwamu Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga. Kajja Kabaka enjega eno yagiwulira era n'emunakuwaza nnyo naddala olw'abantu be nkumu abaafa ate n'abantu be abataafa naye nga baafuna ebisago ate n'abo abaayonoonerwa ebyabwe naddala amayugaabwe. Bwetyo tuzze wano ng'abaweereza ba Kabaka okubagumya kizibu kino ekinene ekiyitirivu kye mulimu. Kubagiza abo abaafiirwa abantu baabwe mutambuza obulamu wadde okusoomoozebwa kunene. Katikkiro mu kwogerako eri abakosebwa enjega eno asabye ab'ekitongole kya KCCA okussaawo ekyokero okusobola okwokezaamu kasasiro ono okusobola okumuggyamu ebintu eby'enjawulo ng'amasannyalaze n'ebirala. Kasookedde enjega eno ey'ekiteezi egwawo abakugu batubuulidde ebintu bingi. Kasasiro avaamu ebijimusa, kasasiro avaamu amanda, kasasiro avaamu amafuta agayinza okukozesebwa mu kufumba ne gaasi era kasasiro akola amasannyalaze. N'okukakkanya ebyobufuzi wabula tunoonye kkubo erisobola okuyamba embeera eno. Teeka bya kuzimba kyokerero incinerator kubanga eryo eddagala ettuufu. Mu ngeri emu owa Mumbuga asabye abaakosebwa okufaayo okulaba nga baawula kasasiro naddala ewaka waabwe babeera ssaako mu masomero baawule kasasiro ayokebwa ng'ebiveera n'ebicupa n'oyo avunda ng'ebiwata. Oza SCA yandikulidde mu kaweefube okwawula kasasiro waliyo kasasiro w'ebiveera obucupa ebiveeraveera biva mu maka gaffe waliyo kasasiro w'ebintu ebigumu ng'ebyuma ebirawuli n'ebintu ebitavunda ate waliyo ne kasasiro avunda asobola okukola nakavundira ng'ebiwata saaniiko ebipapula papula. Tusaana okutandika okwawula kasasiro era mu masomero wandibaddeyo ebipipa bisatu ne mumaka. Katikkiro era asabye bakaawo nawo obutagwamu ssuubi era yeebazizza abaddukiridde abantu bano ng'aba Red Cross ab'ebyokwerinda abakuuma abantu bano gavumenti wamu n'abantu b'omu kiteezi okulaba nga tebagwamu ssuubi. Nnyo okwebaza abadduukiridde abantu b'omu kiteezi omuli neebaza nnyo ab'omusaalaba omumyufu musalaba mwekundu mu Luswayiri bwe babayita omusalaba omumyufu era mubalaba. Mwebale nnyo mwebalire ddala okudduukirira abantu bano. Neebaza ab'ebyokwerinda abakuuma abantu kubanga nawono mu bantu abangi era emitawana giyinza okujja bwe watabawo byakwerinda. Kamwebale okukuuma abantu bano n'okulaba nti tebaggwamu mmeeme tebaggwamu mitima mu kikangabwa kino ebaayitamu. Oluvannyuma bano Katikkiro abakwasizza ebintu eby'enjawulo ebikosebwa mu bulamu obwa bulijjo omubadde emmere y'abaana, amata, obuwunga bw'emmere, omuceere, sukaali, emigaati, emifaliso, bulangiti ne sanitary pads, enku olwo biyambeko mu kaseera akazibu ke balimu. Ate yamyuka omwogezi wa Red Cross John Wycliffe Wamala agambye nti ennaku bbiri basiibudde abantu abali eyo mu kinaana kati mu nkambi musigaddemu abantu 2021. ERCC we Wakiso Mbabazi Justin asiimye Obwakabaka bwa Buganda olw'okudduukirira abantu ba Kabaka abasibwa kasasiro. Kino ky'okoze naddala ngaffe ab'ennamasaka abasomoka olwera kintu kabonero kalala. Ate weebale kubeera Katikkiro w'ebyafaayo atatiitiira alemera ku nsonga. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.